Ate mwetu obudde bwa bunkenke ate era n'embeera yeeyongedde okwata wansi ne waggulu mu nkambi eya Nup olw'ensonga nti abaana ba Bobi Wine abasinga bonna bakwatiddwa olunaku olw'eggulo. Omukulu Bobi Wine byamusobedde ye ekyokuzzaako yavuddeyo buzivi ate mwetu n'asaba saala ku PROJOURN Media gwe yonna gy'osinziira tugamba nti essaawa zino tuba tuyingiddewo tukuwe updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga era nga bulijjo ate n'agambako Sheikh Mukisa Karim mwetu asobola okuba nga akuyambako okuba nga akumalira ensonga eziba ziganye ng'ayita mu Kurani. Omukulu oyo ate mwetu ojja kuba omukontaktingako ng'olina ebizibu eby'enjawulo asobola okuba nga ate mwetu akuyambayambako osobola okuba nga otereera. Ojja kulaba akalango nga video eweddeko buli kimu omukulu Sheikh oyo amanyiddwa nga Mukisa Karim byagezaako okuba nga ate akola. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania na yonna gye musinziira tubagamba kyemukola kyamanyi nnyo okuba nga ate ku mukutu ogwa PROJOURN Media kwe muli ensonga ziba z'amawulire naye ate mwetu mu nkambi ey'ekibiina kya Nup, Maziga na Miranga olw'ensonga nti ate mwetu abaana basinga bawambiddwa bubi nnyo olunaku olw'eggulo mu kusaba ate mwetu okwabaddeyo olunaku olw'ejjo. Era mu mbeera eyo abaana bano mu kuwambibwa teri amanyi gye baatwaliddwa yadde omukulu Sky Soldier yabadde agamba babatute kalangala naye ate essimu bwe bagimugiddeko awo teri yazzeemu tutegeera kituufu ki ate mwetu ekyatuuse ku bantu bano naye nga tugezaako okunoonyereza ate mwetu wa watuufu we bali naye nga ye Bobi Wine byamusobedde dda era yavuddeyo n'asaba busabi saala n'agamba Mukama agezeeko okuba ng'ate amukuuma n'abantu be olw'ensonga nti bino byonna ati bwabulu agezaako kumufrustratinga kupersecutinga bantu be kubanga ate mwetu babalemesa okubaako kye beetuusaako. Naye nga embeera si nnungi nnyo mu nkambi ya Nup abasajja babali bize ate jjo bawambye buli kira mu likinga commentinga era subscribinge. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.